Okuva edda nedda Buganda yali eyitibwa muwawa. Mwalimu abataka ab'ebitundu ebitali bimu naye nga bonna baalina obuvo n'ebyafaayo eby'enjawulo. Wano abamu ku bataka baalinga batwala obukulembeze mu bitundu byabwe nga bwe batyo baatandika okukulembera bannaabwe era baafuukanga abataka b'emitala n'ensozi eyo gye bawangaaliranga. Bino bye bika bimanyiddwa nga binnansangwa era nga biri 5 byokka. Ekika ekisooka ky'ekyolugave. Abeddira olugave akabbiro maleere ng'amaleere bwe butiko bweru obumera ku miti oba ku nkonge. Jjajja w'ekika kino ayitibwa Mukiibi Ndugwa. Ssekabaka Kintu nga tannaba kujja mu Buganda, omutaka Mukiibi yabeeranga ku mutala Kapeeka era ng'eno yali afugirayo bataka banne. Ku mutala okwo kwe yazaalira abaana be okuli Kiwanda, Nattigo ne Kyabasinga ko n'abalala. Lwali lumu Mukiibi ng'agaana okukolera Ssekabaka Bemba emirimu gye yali amutumye. Bemba yalaba Mukiibi amujeemedde kwe kumutabaala n'amugoba ewasozi era n'atta n'omwana we Kyabasinga. Ssekabaka Kintu oluvannyuma ajja mu Buganda nga bamutegeeza nti waliwo omutaka Mukiibi ayinza okuyamba okulwanyisa Bemba. Kintu yayita Mukiibi n'amusaba okumuyambako okulwanyisa Bemba. Mukiibi yajja ne basajja be babiri okwali Nfudu ne Kigave n'ategeeza Kintu nti bano be baali bagenda okulwana ne Bemba. Kigave ne Nfudu baategeeza Bemba nti omuntu w'ekitiibwa nga ggwe tosaana kusula na mutwe gwo. Baamumatiza nno nti ffe ejjaffe bwe tuba tugenda okwebaka tugisalako era tugizaako nkeera. Baamusaba ajja ayiteko gye basula alabe nga bo bwe basula. Bemba yagenda okulaba gye basula. Musajja wa Mukiibi ono Nfudu yalina ebiwaawo by'enfudu nga byebikka bulungi. Bw'atyo Bemba yasanga bano beebisse ebiwaawo era n'akkiriza nti abasajja bano bagezi nnyo bya kitalo. Bw'atyo yabasaba naye bamutemeko omutwe gwe. Bwe baamala okumutemako omutwe, Kigave n'Enfudu baagenda ne babuulira Kintu ne Mukiibi nti olutalo baluwangudde era wano Kintu n'alya Obuganda. Kintu yayagala nnyo Mukiibi era n'amugamba nti gwe n'abaana bo bonna we mwagalanga wonna mu Buganda we mubanga mukuba embuga tewabanga kabaka yenna abakomangako. Wano n'agamba nti wano we Ndigwa. Oluvannyuma erinnya lya Ndigwa abantu baalikyusa olwo ne lifuuka Ndugwa era ne lifuukira ddala ery'omukulu w'ekika ky'olugave owa Kasolya. Ekika eky'effumbe kye kimu ku bika bya Buganda binnansangwa. Jjajja w'ekika kino ayitibwa Walusimbi Ntege. Kigambibwa nti Ssekabaka Kintu agenda okujja wano omutaka wa Lusimbi yamusangawo era ng'ayitibwa Buganda Ntege Walusimbi ng'atula ku mutala Bakka mu Busiro. Embuga ya Walusimbi yali ku lusozi Kisirikikadde nga kaakano olusozi luno leero luyitibwa Bakka. Ku mulembe gwa Ssekabaka Tebuukywereke, Omulangira Kikulwe ne Mawanda bwe baali bagenda okulumba Kagulu bakkira ku lusozi luno. Abantu bwe baabalaba kwe kugamba nti baabo bagenda Bakka. Olwo olusozi ne lufuna erinnya erya Bakka. Jjajja Walusimbi yazaala abaana bana ng'abasatu abaasooka be Bamasiga. Nagaya yamusimbira omutuba Bakka Mbosiro. Ssempala ono yagenda atabaala n'ayingira mu Bulemeezi ku mulembe gwa Ssekabaka Nakibenge. Ssempala yawangula ku banyola ekitundu ekya Bulemeezi ekiyitibwa Bulamba era eno kitaawe n'amusimbira essiga erya Ssempala e Bulamba. Omwana owookuna yali wa buwala nga ye Ennaku ye yali kaddulubale wa Kabaka Chwa omubereberye. Okuviira ddala ku Ssekabaka Chwa omubereberye okutuusa leero Ennaku bw'afuuka bwami bwa kitiibwa nnyo mu lubiri era ng'alina n'emikolo gy'akola. Kabaka bw'akisa omukono omulangira ow'okulya engoma nga tannaba kutuuzibwa ku Nnamulondo, Nnaku yasooka okutema enkumbi mu mbuga n'ategeeza abantu bonna nti olumbe luwedde okwabya muddeyo ku mirimu gyammwe. Omwana Nagaya teyasimbibwa mutuba kubanga ye yali omwana omukulu ku luggya lwa kitaawe n'olwekyo yasigala Bakka ng'alinda obusika. Oluvannyuma yaweebwa essiga. Muno mwe mweva omutuba gwa Makubiya oba Kasolo ng'era muno mwe muva abali obwa Walusimbi era ogwo gwe gutuukira ddala butereevu ku Walusimbi.